Buno bubaka wakulabula Erigwe atanaba kukiriza Yesu Nawe eyamukiriza ngobizanyiramu Bulicha kumacha ngera bulijo Omwana wa Katonda ngakomye wokunsi Alidanga tasubidwa ngawe chali Reasoko kuja abasinga tebamumanya Gali bamaziga na biwobe okulajja na buliwamu Nanti Yesu Alida tebetegese Abamu bali babebase abalalanga bakola byabwe Omwana wa Katonda alibasanga tebetegese Sanyu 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 erikwe Sanyu sanyu eri eyamukiriza Sanyu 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 erikwe Sanyu sanyu eri eyamukiriza Yesu we yasoko kuja yabanyumiza olugero nti abawala bali kumi abalondewa kumbaga matano bali bagezi abalalanga basiru siru Esawa bwe yatuka omugole nga anatera Ne bajjukira nanti tebetegese Badduka bagula amafuta amadda ng'omugole ayingiddewo Ate nga n'oluggi balugadde Esawa yonna Yesu akomawo Atutwale ku mbaga gye yatusuubiza Nawe kye kiseera kyo owooluganda wetegeke Some chigambo bosaba ebiseera tebikuyitako Sanyu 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 erikwe